ali mu muyira talalikibwa nga tannaba kwesiisirira basewo ne banyabo n'olwaliro tuzze omanyi munnange kyoyagala oluusi tekikwagala kubanga singa emmere esula mu matama naye ffe tubaagala nnyo olw'okuba nti nno mutugobereranga olunye ate era oluteeteru olutankute oba lumoonyere kino naffe tujja kukyogeranga lumoonyere ng'omulere gwa Suuna nti tujja kubaweereza bagamba nti ojjanga kwa nkuba anti nakibenge yatumalira ebyalo obeera eyo nga puroguramu ekusuza ku mpagi ng'omutwalo yeeno eya Olulasangeye ate ng'ogoberera ng'oli mugoberezi kayingo ow'omusomesa omukenkufu mu Nabusiro wano ku Olulasangeye mu butuufu oli wa ddala oli wa nnamaddala kwebaza nnyo nsiimye nnyo nga nandege gudde mu Lusiinya weebale kugoberera byansonga ate weebale kuba omuntu obuvunaanyizibwa luno olulimi Luganda lwokka wano lwe lutambuzibwawo n'olwekyo sijja kufuuka nalwanjo ng'oli gwe bagamba alya mu basenza abajja ate ng'emmere bajja nayo mu migugu oba okufuuka na kifankenyere ng'ekinywera amazzi emugga oba ekikulejje ng'ekigenda emugga n'emmindi nze mu Nabusiro Musisi Bosa Geoffrey ankonge ya muvule nantagwira kyeya kimu saava omwana w'abambejja nina muganda wange Franka ku kamera ate nga antumye okubategeeza obubaka buno mubagambe wobeereyo ng'oyagala kukwatira mukolo gwo mbaga kwanjula totawaana waali nnyo agenda kukwatira video makunale ng'entanda okuli ekibya nantalabikalabika ng'ekimuli kyekira oba ekyendaggu ate naawe weewuunya ogambe nti bannange bino babikwatidde ku mwezi n'ebifaananyi abikubenga birungi nnyo binyirira okukamala muzigo kakati M Franka Media weri tojja na kujulirira tejja kukujuza kakati oyita ku 07845993 wamma ggwe ebintu ne bibeera nga bitambula kinnawadda kakati kuzigirira bannaffe ba Walusimbi Impact Fire Service abasangibwa wali eri ku luguudo Ludegayaza emabega wa Akamwensi kulagiriddewo kakati bazikiza omuliro bannaffe bano bagulwanyisa bakuwa ebitangiro omuliro byonna n'ototawaanyizibwa muliro n'otatya muliro omuliro gutiisa kubanga waliwo n'olugero olugamba nti kiri kutta kyendita wazira ennyanja n'omuliro naye bw'obanga weekutte ba Walusimbi Impact Fire Service omuliro tegukyali kintu ekikanga ennyo tegukyali kintu ekitiisa ennyo omuliro osobola okugulwanyisa ba Walusimbi Impact Fire Service basangibwawo emabega wa Kamwensi Shopping Mall bazikiza omuliro obadde okimanyi nti balina blanket gy'oyinza okwebika n'ofuluma mu kizimbe nga kikutte nabambula w'omuliro enkeera abasajja ne bagamba ekizimbe kyaweddewo omusajja yayiseewa naye nga blanket gye weebise ye yakuyambye okufubutuka mu kiyumba ekikwata omuliro ekiteta bano ba Walusimbi Impact Fire Service bazze kulema balina n'akuuma tebakomaawo wokka balina n'akuuma akawunyiriza ne kamanya nti omuliro gunaakwata kakati gwe obanga tolinaamu mbeera eri nga gye bagamba ey'omwana ow'ensuwa oba nga tolinaamu mbeera eri ey'akattabuteme gwe boogerako nti si wakutansiriba ne weetegula oba n'obaako by'otaasa kale era nabo nkulagidde we basangibwa oba bw'oba oyagala kumanya ebisingawo ntuukirira ku 07885993 nja kukuyamba ate obafune naawe weeteeketeeke kubanga munnange bagamba musale mutere yaziga enjala kakati nno munnange ebitabo byonna bikugambye effumbekero ly'ebisoko kya $3 basekabaka b'ensi muwawa kya $3 waliwo olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe omutebi nakyo kya $3 ate ne wabaawo n'ekino kye bayita Olulasangeye kiba kya $10 bino byonna byawandiikibwa omusomesa omukenkufu mu lulimi Oluganda olwedda mu Nabusiro Saava Bosa Musisi gw'olabako yenze wuuyo sikubuzeewo nganda de yenno kugandala kingandala ng'enkwenzige nga sinnaba kubategeeza kale leero ndi mu kubasomesa ono ye alina ekibuuzo kye yabuuzizza wano naye nga nyongera okubategeeza nti bannange temumbuuza bibuuzo ku malusu twabuuza ekibuuzo ku malusu ebintu bino eno nga bwolaba omuyizi tagenda bugenzi na kitabo n'asoma n'ayiga era abazadde bateekayo ka school fees oba ebisale kubanga omusomesa ateekamu kalisaaki ako tekaba kangu kalisaaki data bingi transport ife bye tuyitamu tuyinza obutabibagamba naye muwagire abantu sekinnoomu oba oyina $20 gy'oba owaayo oba oyina $1 olyoka obuuze naye abantu baffe kino kikyabalemye okumanya ajja n'akukubira essimu n'agamba nyamba osomese ku kino naye nga mazima ddala azze engalo nsa bagambe engalo ensa ziwomera nnyinizo bannange
guno omulembe ebintu byakyuka tekyali kintu kya bwereere. Muwagire lwaki mbakaabirira mwe bazzukulu ba Kintu n'Ennambi baana ba Kintu tebaligwerawo ddala ate ejje lya Kabaka terigwa mabega tukwanye tulabe nga tuwagira olulimi Oluganda bannange. Walanga kuba waliwo olugero lugamba nti nno eddya eddungi lifumbiza ne Walanga. Abamu bamuyita Walanga, abalala bamwatula Walanga. Olwo n'abuuza nti Walanga yani Walanga kakati Walanga oba Walanga nga bamu bwe bakyatula kitegeeza omwana omuwala asembayo. Kati kiriwo ekiti omwana asooka okuzaalibwa bw'abeera muwala tumuyita omulongoofu, ate omwana asooka okuzaalibwa bw'abanga mulenzi tumuyita kaggulanda oba omuggulanda. Kati ate bwe tudda wali omwana omuwala asembayo okuzaalibwa ayitibwa Walanga oba Walanga okusinziira ku ssaza gy'ova munnange. Bw'aba mulenzi asembayo okuzaalibwa tumuyita kaggalanda oba omuggalanda. Bw'ota omuyita bw'otyo tumuyita sakka, tumuyita omuggalanda, kaggalanda oba sakka. Kakati olugero lyo olugamba nti nno eddya eddungi lifumbiza ne Walanga oba Walanga. Olwo ate baali bategeeza omwana omuwala eyezza eddya lya ssengaawe, oyo tumuyita Walanga mu lulimi Oluganda olwekusifu. Simanyi oba ekyo obadde okimanyi, bino ebintu mubisangawa? Emikutu gye mugendako tegisobola kubagamba bintu bino, tebiriyo. Bali mu lugambo, simanyanga emmese yalidde embaata, simanyanga endiga yanywedde ku luseke. Bino ebyensonga byo babyebalama, babiyita kutwe, embwa lyeyita ku muweesi ng'edde eri omuwazi w'amaliba. Kale nno munnanga wali akagga wagwana kasumba jjo, naawe vaayo eyo ojje wettanire, kubanga alekerera amalire ge afa njala. Kati mbazigiridde ate bye bakugamba byotowonga nti lubaala nzita, bakulamulira nti kabanzite kyemagombe eriwaayo bwami nti ogenda kumyuka kitaka. Wamma sijja kukekeranga oli gwe bagamba omunafu agamba nti munnange nyambo nyinyike nteeka ku lubimbi nti mpisi gwe bannyika mu nnyanja ey'emutukula bukyanga bamunnyika yadda. Kale kankomeko wano, mbagaliza ekiseera ekirungi, mubeere bulungi, awangale Magulu Nnyondo.